extra ride eri kuva muno mu Iganga ngejja mu Iganga ke taxi eri kuva mu Iganga ngeira mu Iganga da kontakana era abantu bakosebwa ino ebamenye amakono ebamenye ebikere kigambibwa nti murokeno yabaje basayirize Iganga yabaje kugezaako kuyisa tractor. In that process, ne bambaga nani wa posta abadde ava muli kyembi babeba bombi bafiiriddewo n'abantu abalala 5 obugattirwa abantu 7.